Nedda, anti kugikkakkanya kuba ebadde tennayaka. Ebadde tennayaka. Kirungi waali. Niwe abadde agyebise nga yenna. Omwana eddagala yabadde Ate chairman yamugambye ko mukole mutya, kamukole mutya, mujja kujjanjaba omwana. Weyawangasiza nti famire agimanyi yabaloko. Famire agimanyi bulungi ya ne pasita yayidde. Era ne pasita ajja. Gwaze faya omutago ogwekiro gwaze gwa faya banange netuzikiza naye nga guganye ate gusika omanye ekyabadde wano gusika nange nawulidde nga nawano gusika. Bano bali mu aleluya aleluya gano majini. Nze nange simanyi aleluya wajjawo majini. Aleluya talina kyagenda nakuyamba. Kabadde katandise okuvevenanga akanoga ebu. Njagala ombuulire erinnya lyo tolyogera, owulidde? Njagala ombuuliremu n'erinnya lyo tolyogera. Ngenda kukubuuza nga bwonziramu. Kati njagala ombuuliremu kiki ekizibu ky'oguli wangi. Mbuulira totya, ki ekyakutuukako? Kyatuukako bantwala. Ani akutwala? Ono yali abeera wano wansi omumpi, Sumaya. Sumaya yali era? Sumaya muganda wa Tawusi. Yajja n'agamba basobola okuntwala nenfuna basale. Basale ogenda gifunawa? Mbwesanga. Nga ku ssomero ki nga gyogenda okufunira basale? Giri eyo mbwe eri abazungu. Bwe bajja ne bankima ne bantwala. Ne tubeera ewaka. Mukubeera waka bakutwala wa? Ewa musawo. Ŋŋamba ng'okuva wano bwe bakujja wano waka wano wobeera we musanvu ne mugenda wa? Ne tugenda ewaka mama Tawusi w'abeera. N'agamba ngenda gira nga mbeera awo. Kati wabeerawo? Bwe twabeera awo naye n'okusoma saasoma. Wali ogenze somera mu siniya page? Naye ngenda mu P6. Oyogera mu P7? Saasoma. Lwali lumu n'angamba tulina gye tulaga. Nga mugendawo kati eri wasa oyo maama Tawusi gogambye ye abeera luddawo? Abeera Sanga. Sanga wawano? Sanga wali ngewali kamera kikuba ekyamboga. Abeera. Kati bwe mwatuuka eyo? Nabeerawo. Nabeerawo nembeerawo nga tetusoma. Netubeerawo netubeerawo, waliwo n'ababeerawo abaana be. Lumu n'agula keesi n'agamba mulina okugenda ku ssomero. Owasooka mukulu ye yagenda, ow'omusiniya, ne waddako omulala omuwala, ffe ne tusigala basatu. Ng'abaana oba bali bo nga bagenze mwe musigalawo? Kati awo we baasalira embuzi n'endiga ne bateekako n'omusaayi gwange. Lindako, embuzi nga bagisa bakutwalawo okujjako okusala embuzi, babireeta waka? Wali lwakiro ng'omusawo azze. Baasala embuzi n'endiga n'omusaayi gwange ne babiteeka mu kalinga kano ne bamugamba alina okugukaza. Kati mwagenda musawo oba omusawo yajja waka? Okusooka omusawo yajja waka, addako twagenda mu ssabo. Wa wonna gye mwagenda? Mwagenda budde misana kiro? Twagenda kiro. Mu kugenda wali tewategeerayo wagisawo ki gye mwagenda? Ekintu wali tokimanyi? Naye wa boda yamutwala yali amanyiyo ng'amumanyi. Abeera eyo Ssanga. Ffe twagenda ew'omusawo. Omusawo maama yali alina by'ayagala. N'abibuulira omusawo. Kaakati mu kubibuulira omusawo, omusawo n'agamba kampite jjajja. N'ayita jjajja, twali mu nzikiza nga tusobola eri twali mu nzikiza. Mwabeera mu nzikiza? Jjajja bwe bamuyita n'ajja, ne mugamba njagala ssaddaaka ku baana bo oba ku baganda bo. Ate jjajja n'amala n'agamba nze nfulume boogeremu bokka. Nze ne nfuluma ne boogeramu bokka. Ate bwe baavaayo tulina gye twalaga ewalala. Twagenda eyo nga mu kyalo eyo wala. Twatuuka ew'omusawo oyo omulala. N'amugamba mbu amuwe eddagala ennyumba ye bagenda kugitwala. Eddagala yali Oli omukyala omuyita otya? Mukwano gwo maama wo? Luganda ki lw'omuyinako? Tewali. Tewali. Ate kati wali ogambye nti bamugamba twagala musaayi gw'abooluganda lwo. Gwe kyajja kitya ate okulumba gwe? Nge simanyi, bamugamba ku baana bo oba ku baganda bo, kubanga nange yali antwala nga ndi mwana we. Kati olwo muvuddeyo, bw'ogambye wali ennyumba bamugamba bagenda gitwala, ng'ani agitwala? Waliwo yamuwola ssente, ate yamuwola ssente bamuwa ekyapa ne bakola endagaano n'abawa ssente. Kati oyo yayagala ennyumba ababanja, kati ye yali tayagala batwale ennyumba, n'aleeta eddagala n'alisimba emmanju. Ng'ani alisimba? Maama. Omulaba ng'alisimba? Ye. N'alisimba emmanju nga kuliko ebigambo byayogererako omusawo bye yamugamba. Kati maama yabikola omulaba oba nga tomulaba? Eki kye yakola nga mulaba. Wano ng'asimba eddagala yali wali omulaba oba wali toli? Nali mulaba. Wali weekwese oba? Nze yangamba mutwalire enkumbi. Nagamba mukwatireko, n'asima n'asima n'ateekayo eddagala lyali mu kaveera aka white. N'aliteekayo namala n'abikkako n'avaayo. Kati kuvaayo ki ekyaddako? Ne bamugamba emmindi gy'aba anywerako. Bamugamba ku makya n'olweggulo. Mama ng'akeera ku makya n'olweggulo ng'akwata emmindi ng'agenda eri emmanju n'ekibiriiti. Bino byonna emmindi aginywanga omulaba? Twaliwo nga tumulaba, abaali basigadde waka. Kati omuliro gutandika gutya okujja? Omutwe guba gunnuma, mpulira kamunguluze. Kati bwe wabeera eri omuliro gwayakako nga gwaka gutya? Gutandika gutya okwaka? Gwatandikira bwali budde bwa kiro nga twebase, naye omuliro gwatandikira mu seefu eya ssente. Jjukira ffe tusula eri mu nnyumba wano dduuka. Kati ekiro omuliro gwatandikira mu seefu. Bwe gwatandikira mu seefu ne gwokya ebintu ebyali awo byonna. Kati bwe twaguzikiza ne twebaka, amasannyalaze geekyanga ekiro. Waliwo omuntu ayogera naye nga tusobola mulaba. Maama ng'amuyita jjajja. Yatandika kujjira mu nzikiza. Kati ku makya yali asiika muwogo. Makya. Makya zaali ssaawa nga mmeka? Zaali ssaawa nga 2 ku makya ng'asiika muwogo. Omutwe ne gunnuma ne mpulira kamunguluze. Ne mugamba maama seewulira bulungi. Nagamba weebakemukko. Neebaka. Naye omuliro gwayaka eno mu kisenge ky'eno mu nsonda awali engoye n'eringa ku bibbo bye. Omuliro ne gwaka. Omuliro ne gwaka. Kati nze omutwe mu kunnuma ennyo ne kamunguluze. Kati kwe kulaba omuliro. Omukyala yagambye bakuwaako ku ssente. Ani yakuwa ssente omutwalo? Oyo wennyini maama. Nga ye akuwa kwebaza. Simanyi kye yali anneebaza. Simanyi kye yali anneebaza kubanga yagwokya. Nga ki lwaki yagwokya? Nange simanyi lwaki yagwokya. Kati essaawa zino? Naye omusajja gw'awayiriza yampa ssente, omusajja atampangako ssente. Ani yenna? Oyo ababanja. Ababanja? Tampangako ku ssente, taleetangako ku ddagala, naye maama yaleeta eddagala. Maama eddagala lino ani lyaleetebwa? Basawo be. Kati basawo be be bamuwa eddagala. Kati ng'omuliro gwamaze oguzikiza ogwayaka eyo mu bibbo n'eri mu nsonda. Kati n'emisana era ne waddamu abalala ne wakwata engoye zonna ne zijja. Ne bazikiza ebintu byonna ne babifulumya. Kati n'akubira bajjajja naye abo bo babeera eri eri wala. N'abagamba mujje ate baali balina okujja nga tebalina ssula. Ke kakwakulizo kaabwe. Ne bajja. Bajjajja baaleeta ekibbo. Baaleeta ekibbo ne bakiteeka mu kisenge kya maama. Awo makkati bwe baakiteekawo ne bakibikka olubugo ne bagamba mujje ffenna ne tujja ne tufuluma ne basala enkoko emmyufu. Enkoko eyo n'egaana obbakolera ne basala eya bbulaaka. Kati ne batabulamu eddagala lyabwe ne batuyirayira ku musaayi. Omusaayi nga gwali gwa? Gwa nkoko. Gwa nkoko? Yali nkoko ki? Nkoko ki? Yali ya bbulaaka nga nkazi. Kati nga okubayira omusaayi nga babagamba ki? Nze ayagala bakwate eddogo ly'oli omusajja nti lyogere bye lyagala ye abiteekewo nti tayagala kumwonoonera bintu. Ani atayagala kumwonoonera bintu? Maama. Ng'ani gw'atayagala? Ababanja. Ababanja. Ababanja abanja sente mmeka? Ababanja ababanja sente mmeka? Sisobola zitegeera kubanga awalala boogera ndala ne wano boogera ndala. Awalala bagamba bukadde 100, abalala bagamba saabi bitegeera. Awalala bagamba obukadde 100, abalala bagamba obukadde 4. Kati bajjajja bwe bajja bwe bamala otuyira ku musaayi ne bagala tugende eri mu kisenge. Nga gugo batwala mu kisenge? Eh. Mu kisenge mugenda kukolayo ki? Nge simanyi. Kati ki mwakola mu kisenge? Mu kisenge ekibbo ne kyogera ne kigamba mukyala Tawusi olina otuwa saddaaka. Mbu saddaaka baagala akawanga k'omuntu ak'omu mutwe n'endiga 2. Ng'endiga ezo ani azisala? Ekibbo mu kibbo nga mulimu bajjajja aboogera. Bamugamba mukyala Tawusi twagala eggumba ly'omu kawanga n'endiga 2. Kati tujja ne twogera bwe twavaayo jjajja n'atuula ne twogera ne twogera. Jjajja n'abagamba kugenda eri ewuwe balina kugendayo nange. Nze taata n'oyo maama mukyala Tawusi. Kati bwe mwagenda kati mwamala ne mugenda? Twali tetunnagenda. Ye jjajja yagamba balina okugenda nange. Bantu 3. Lwaki jjajja akwesibako? Lwaki akwesibako? Nange simanyi. Jjajja n'amala n'agamba waliwo eddagala lye njagala okuggyayo mu luggya. Kati jjajja n'afuluma ne basima wali awo wali ttaka ekyengulu ne wano ekyemmanga ttaka kati awo makkati ne basimawo ne basimawo waliwo kye baggyawo ne bagenda ne wali ebbali w'ennyumba ekyengulu ne basimawo. Kaakati omusajja oyo ababanja yali oba ava kukola nga nnyuka. Kati bwe yajja ng'ava kunnyuka n'abalaba n'abakwata ka vidiyo n'agamba bannange madamu Tawusi wuno ali ku nnyumba yange ali mu kundoga ayagala kunzita. N'abakwata ka vidiyo omusajja ne bamutabukira ne bamuvuma. Omusajja n'amala n'agenda naye nga ka vidiyo yali amaze obbakwata. Abasawo ne bagenda bagamba ffe tetukolera wali kavuyo ne bagenda. Bano basigala bavuma musajja ne bamuvuma ne bamuvuma ne bamugamba ate tojja kutwalawo. Kutwalawo mpozzi nga ffenna tuli mirambo. Nga baani abeewera mutagenda kutwalawo? Maama n'oyo Sumaiya. Nga bwe batyo bwe boogera. Abasawo bwe baagenda ku makya ne babakubira essimu ne babagamba nti mulina onoonya endiga ze babasabye oba si ki. Nga kozi babagamba endiga mmeka? Bbiri. Mbu oba si ky'omu ku mwana alina okufa nti ne bafuna akawanga k'omuntu ak'omu mutwe. Ate babagamba balina okugenda nange. Taata ye n'agenda anoonye endiga. Nsigalayo waka ne maama ebintu nga we byaka nga bwe bazikiza byonna nga byaka kale ng'engoye zonna zijja nga bazikiza. Nga bazikiza nga byaka nga bazikiza. Kati lumu nali nva nali nva mmanju omuliro gwanjakako gwanjaka ku lugoye ne banjiira amazzi. Wali ova mmanju ng'otambula gwajja ng'otambula? Nali ntambula. Bagenda olaba omuliro nga gunjakako ne banjiira amazzi ate n'ab'oku kitundu baaliwo. Ate ye abagamba nti nno oli yamusindikira eddogo. Ani yennyini agamba? Maama agamba mwami agamba oli. Mwami Kulu gwoyo abeera ludda? Era ekyalo kye kimu abeera osanga naye weeyongerako yo mu maaso. Kati yagamba nti yabasindikira ki? Maama ye agamba yabasindikira eddogo. Nga lwaki alibasindikira? Ayagala bave mu nnyumba ye. Olabako ku ndagaano nga abagula? Oba waliwo ng'abagula wali gy'oli? Bagenda basatu. Taata n'oyo omukyala Tawusi ne mukulu waffe Tracy bwe baagenda kubanga ono baali balina otuteekako emikono bwe baagenda kubanga saabirabako eyo gye baabisayiningira. Bo bwe bamala obisayininga ne babawa ssente ate ssente bwe bamala ozikozesa ate buli kimu kifudde agamba nti nno omusajja yamuloga. Omusajja kyamuloga ono yabagula? Lumu waliwo abajja. Bajja wooli? Nga abasajja just bajja bulijjo bulijjo buli lunaku nga bajja lambula nnyumba. Kubanga bakimanyi oli omugagga Kuluga ye yatunda ennyumba ye. N'ajja nga bwe bajja bwe bajja ab'enjawulo nga bwe balambula ennyumba. Kati maama n'agamba nti tojja ttunda nnyumba yange mpoziko ttundako mu maaso oba emabega. Omusajja. Ng'ani ayogera? Maama. Ng'agamba ani? Ng'agamba oyo Kuluga. N'amugamba sijja kuwa nnyumba yange. Oba kantundeko emabega oba mu maaso nkuwe ssente zo. Omusajja n'agaana. Kati mukwano gwe wali awo atera okugenda ebweru. Bamuyita Shukula, anti Shukura. Akolera awo ku kalina awo ku saaluuni. Yamuwa ettaka n'amugamba lino ettaka funa babbulooka, funa abaguzi baligule ofunemu ssente osasule omusajja ssente ze muve mu nkaayana. Oba ne bagamba omusajja atwale awo kweri ettaka atwale ettaka. Omusajja ye yagaana yagamba njagala nnyumba yange. Nagigula ne mbawa omwezi ne mbawa kale akabanga mugira mubeeramu mufune we mubeera mwagigaaniramu. Kati ekitegeeza ebyo byonna biri ku nnyumba. Biri ku nnyumba. Yagamba oli amusindikira eddoka era n'abekyalo bakimanyi. Mbu mukyala Tawusi yabagamba oli omusajja ayagala kumutta, ayagala nnyumba ye kugitwala. Lwaki omukyala oli ye mukyala Kausa ani? Ye mukyala ani? Mukyala Tawusi. Tawusi lwaki agamba nti byogera olimba ng'omukonjera? Nange simanyi. Wali omuyinako obuzibu? Simuyinaako buzibu. Ye lwaki ayogera? Lwaki bwagwayogera agamba nti olimba? Nze sirimba kubanga yantwalako ne mu ssabo emirundi ebiri. Nga mu ssabo mwali mugenze kukolayo ki? Baali bagenze kusala misalo oba? Yali alina by'ayagala ne bamugamba olina otwala ssaddaaka ku baganda bo, olina owaayo omu oba ku baana bo. Naye kati gwe ogambye toli mwana we, kati lwaki byakwatamu ggwe ne bitakwata baana bo? Wangi? Simanyi nange kubanga lumu nanaabako engalo, amazzi gaanaabyemu engalo, n'agamba gampe, n'agateeka mu kacupa n'agatwala ew'omusawo. Yagateeka mu kacupa ng'omulaba? N'agatwala ew'omusawo. Kati ki ekyaddako ng'agatutte ew'omusawo? Yagatwala ew'omusawo naye nali njozezza we ntera okwanika nnika zange. Emu saagisangawo. Maama ekiro ekiro. Kati omuliro guno otandika otya okugulaba? Omuliro guno gw'ogujja otandika otya okugulaba? Ogulaba nga gujja gwaka oba? Nze omutwe guba gunnuma nga mpulira kamunguluze kwe kulaba omuliro. Ate mba sirina maanyi. Tegeeza amaanyi gasooka kuggwawo. Mpulira kamunguluze omutwe ne gunnuma omuliro kwe kwaka. Kati essaawa zino oli mu mbeera ki? Essaawa zino siri bulungi. Kubanga sirina maanyi. Ki ky'oyagala? Kyewandiyagadde okola bakuyambe? Nze kyenjagala, njagala Oyagala bakole ki? Nze kyenjagala nga nze njagala batuyambe, naye kyensaba mukyala Tawusi ayogere mu bulambulukufu, kubanga byayogera tebigatta. Agamba oli yamuloga kyokka yaleeta eddagala. Olowooza kiki ennyo lwaki mukyala Tawusi yaleeta eddagala ewaka? Tayagala ennyumba bagitwale. Ayagala ennyumba bagitwale ate nga yagitunda. Mpozi olina ekyogera emyaka eri wakati mu myaka emeka? 14. Kati singa obadde osoma, singa oli spiritual, Mba ndi wala. Oliba oli mu senior one byopise? Mba ndi mu senior. Wakoma owase obbanga ki bukyanga okoma okusoma? Ebbanga ddene. Kubanga ttaamu eyo yonna saagisoma. Era yonna third term? Saagisoma. Kati ye omusajja yagula ettaka eryo wali omulabyeko? Mumanyi. Omumanyi? Yali azzeeko gy'oli? Kujjanga ye. Wamulambuzako ku nnyumba ye? Nedda. Lwaki omukyala agamba nti wamulambuza ennyumba? Ye omusajja era bw'ajja akimanyi ennyumba yiye, alambuza abantu be. Ebyo maama byayogera nze mulambuza, nze simulambuzangako ku nnyumba kubanga oli omusajja ennyumba yiye bakimanyi yagula. Aba alina olambuza abantu be. Njagala ombulire obuzibu ki obuliwo? Obuzibu obuliwo ku mwana oyo. Omwana naffe tulaba ayaka muliro. Omukyala oyo, muganda we oyo omukyala yali abeerawo wansi. Wansi wamwali ba neighbor? Ye mmanga. Kaakati oyo omwana ng'ayitawo ng'agenda ku luzzi ng'amubuuza ng'agamba naye omwana alina empisa. Buli wayita wano oyo omukazi ng'agamba naye oyo omwana alina empisa. Naye nnyina muganda wange balina bbasale. Kati muganda ye n'amutuyitira ne twogera naye. Muganda we naffe ne ngamba maama naye maama mpulira ntiddemu. Omukazi era n'akomawo. Maama n'agamba omwana bamutwale. Twagenda naffe nna basatu. Nze oyo omwana ne maama. Nga tututte omwana. Omukazi n'agamba asiina buzibu n'essomero mugenda kujja mulirabe. Naye kati ye maama yagamba essomero teyaliraba naddiraba naye ng'omwana ye abadde agamba nti nnaasoma. Kati nga okutuuka okuwummula omwana tamutuwa. Kati omwana yamutwala biseera ki era abadde amaze naye ebbanga ki? Kitundu kya mwaka. Myezi nga 6 7. Kati nze nga tugamba maama naye omwana waaki tawummula. Ko maama yandiba ayagalayo. Kati omwana waliwo yoba yali Christmas najja. Kati we yajja teyabeerawo nnyo, yamala kulya Christmas omukazi n'akuba essimu. N'agamba omwana oyo mumumpeereze tugenda ku beach. Nga tayagala mwana oyo akole ki? Abeere eno. Naye ng'omwana we yajjira eno nga omutwe gumuluma Nga yeebaka nnyo. Nze ne ŋŋamba maama, omwana ono okwebaka nnyo oba akola nnyo emirimu eyo gy'abeera. Ne mmubuuza Rema okola nnyo emirimu? Nti nedda. Kati ekyo tetwakitegeera, tetwakitegeera kuba tukitegedde wano eno ng'omuliro gutandise okwaka. Kaakati omuliro kati ebyo eby'omuliro, omuliro gwayaka ewuwe n'akubira maama essimu. N'amugamba nno omuliro gwase ewange ebintu byonna byonna biyidde jangu obirabe. Maama n'agendayo n'abiraba. Maama n'akomawo. Omwana ne bamuleeta. Kati omwana okumuleeta yasulawo olunaku lumu enkeera ebintu ne bitandika. Nga yalaba omuliro, omutwe kasita gumuluma ng'atugamba omuliro gugwe mu kisenge gwatandikira mu kisenge okwaka. Nga yatugamba omuliro gugwo ne tuzikiza. Kati alina ekintu bagamba aba wabweru, aba mmwe muba wabweru oba mu oluusi aba wabweru nga naffe oluusi tuli wabweru, oluusi tubeera mu nju. Iye. Naye nga ne waba ali wabweru nga gwazze asobola otugamba nti gugwo guzze. Kati olwo kati omukyala mwamutuukira ye abagamba omukyala tetunnaba yakubye bukubi, yakubye essimu kuba waliwo omulala eyagenzeeyo era munnamawulire n'ankubya n'angamba ntuuseewo omukyala. Kati omukyala n'akuba essimu ya maama nze ne ngikwata n'agamba omwana mumuteekamu ebigambo, omwana tasobola kwogera ebyo bigambo. Tetumugamba kati ffe tumuteekamu ebigambo, ffe byonna byonna tuba tubijjawo, tetubeera wuwo, gwabeera n'omwana. N'agamba olaba mubitadde ne mu mawulire, ono Simon nkolagana naye tasobola kwogera byange bw'atyo. Kati omwana ono kino ekizibu ky'omuliro kati n'ekirala kitandika kitya? Anti era omwana we yajjako we baamuleeta yasulawo enkeera omuliro gutandika okwaka. Era twagenda okulaba ng'agamba omuliro guugwo, jjajja mujje muzikize omuliro guugwo. Ne gutandika kati nga wayosaawo olunaku ne gutaaka. Kati wabaddewo ze ennaku nga ssatu gwo gubadde gwaka nani stop nga teguzikiza nga buli lunaku gwaka nga bwe tuzikiza. Kaakati oyo omwana alina empale twayita wali mu katale olwokuna kuba yalina empale emu gye yajja nayo. Ne ŋŋamba tumugulireyo empale bbiri. Kaakati mwalimu eya bbulaaka n'eya bbulu. Kati omwana n'ajja n'agyambalamu ekiro n'agyoza n'agyanika. Empale kati we twafulumizza ebintu nga tetunoonya empale tetugiraba. Kati twabadde tugenda eyo mu Kigomesi. Kati tuba tuyiseewo awo nga bwe basalira embaawo. Tuba tuyiseewo. Nanga nno ssenga okimanyi empale yange yiiyo ne mmugamba eri ludda. Tugenda okuddawo ng'empale weeri. Kati nze ne ŋŋamba ate tugikwatako tutambule tugende. Ne nkubira maama, maama ne mmulagirira. Maama ne mmugamba genda olabe empale. Eri empale yennyini nnyini yeeyo y'omwana. Agenda otuukawo nga teriiwo. Leesu ya maama yabula, ekiteeteeyi omwana kye yagiramu kyabula. Kati nga wano ng'ani abitwala? Ate ffe tumanyi. Tetumanyi. Naye omwana amuloota oli ng'amugamba nze nnyina okukutwala mission yange ngimalirize. Bw'atyo bw'amuloota. Kati mu kaseera kano mwe nga mmumuzzaako otyo? Ffe twagala buyambi bannange. Twamugamba tuteese, namunnyonnyola ne mmugamba naye oba olina bye wasobya osobola otubuulira omwana waffe n'omukola ki n'omujjanjaba. Ye agaana, alimugamba manerenda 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 talina buzibu. Agamba omwana yamuwa ssente, omwana ye agamba nze nayimuka ssente zindi mu ngalo. Maama ne mmugamba maama ne maama n'amubuuza ssente, omwana n'azimuwa. Ne bazookya nti maama ye yazookya. Kati omwana n'alaba n'endeku. N'agamba nazuukuse ng'endeku eri awo. Kati omukazi oyo namukubira essimu n'agamba awo waliwo omusajja yalimira awo yaleeta endeku anyweramu amazzi. Omwana n'agamba nedda omusajja alimira awo taleetawo ndeku. Nze endeku nazuukuka nga ngiraba. Kakati omukazi we twamukubirako nga ebintu bitandise, n'atugamba mujje mbatwaleko ewantu, naye mulina okuleeta essuuka y'amabala 3 n'ebbanda n'olumuli. Oyo omukazi oyo n'ebbanda n'olumuli mujjeyo n'emitwalo 7. Kati ate oluvannyuma n'agamba naye ate yo nze sikyaddayo, mujje eno mu kkanisa ku buli Lwamukaaga ne Sande basabira bwereere. Ffe ne tumugamba tetulina ssente, naye maama taata wajja ali mu kkubo agenda kulona mwana we, tetulina ssente, naye gwe ky'oba okola bw'oba ebintu obimanyiiko tutaase omwana, taasa omwana. Kati mwe ki kye mwagala oba ki kye musaba? Kye tubadde tusabako oyo omukazi atuwe ssente ffe tutambulire omwana waffe awone, kuba omwana twamumuwa mulamu ate atumukomezzaawo ng'alina agantuntu. Ate ye agamba mutazirina, kati mugenda kikolera mutya? Kuba naffe ssente zituweddeko. Kati mwe mutambudde wa nabo okulaba nga mutaasa omwana? Tulina we twalagako, neera ebintu byeyongera bweyongezi. Kati mwe mutaddewo ne mugulaba? Tugulaba nga gujja, omwana yatugamba guugwo. Kati mu kaseera kano ki kye mwagala? Tusaba batuyambe kuba tuli bubi, n'engoye ez'okwambala ziweddewo, kuba buli lunaku kijja nekyokya. Tetuli bulungi. Kiki nakyo ebyo ebintu ebyokyeza? Kiki nakyo ebintu ebizenga? Engoye, emifaliso gyo egimu giweddewo, n'entebe ziizaawo twazifulumya. Nakati bibyo biri mu kujja. Enkya ekiyidde. Naye nga byasookera mu kisenge. Kati bani be muyinza okukubira omulanga oba ye okujja okulanga omuyambe? Tusaba gavumenti ne maama Fiina batuyambe kuba tuggwawo naffe ekintu tetukimanyi. Erinnya lokuza? Nze Sophie. Sophia. Namuyonga. Namuyonga? Namuyonga Sophie. N'ekyalo kiyita batya? Mabanda. Toweebika jangu. Jangu oyo obeeko nekyoyogera, leka kwebika. Kano kamera yogera. Busabi buyambi. Mukadde wange ono omwana mutala ku ssomero namusomesa, so teyasoma. Teyasoma? Naye bambi. Naye bambi wamma. Olaba ekikumi nabo bakunja balinga mukka gwa kaaba. Amma olaba ndi mutuuze ku kyalo kuno tusaba buyambi. Olaba mukadde wange ono bijja bijja. Naye bambi tetumanyi biva. Naye Mukama Katonda waffe atusabe Mukama tusaba buyambi. Mukama atuwe mukisa. Ne bajjajjaabwe. Buzibu ki mwe ng'abatuuze, buzibu ki obuliwo mu kitundu kyammwe kino? Ki ekiriwo? Obuzibu obuliwo bwa muliro. Bitandika buti. Omuliro ono maama wange nazaala wange yawaayo omwana, omukyala yajja abeera eyo Sanga n'aleeta n'ajja mbu azze kuweerera ani mwana. Kati omwana kati era omuliro gwe omuliro we twogerera wano gwaka, mulinde guzikiza omuliro obudde buno we twogerera gwaka. Obudde buno we mbadde njogerera omuliro gubadde gutandise otuntumuka. Omukyala yanona mwana, bwe yanona omwana bw'agenda musomesa, naye n'okusoma teyakola ki, teyamusomesa. Kati ebintu bya maama byonna biyidde bikoze ki, biweddewo. Omukyala bwe twamutuuzizza twamuyiseeko ejjo wano, omukyala bye yatugambye ng'ebintu biki birala nnyo. N'olwekyo tukubira abantu omulanga ayina asobola otuyambako, ajja atuyambeko. Maama Fiina mujje mutuyambeko. Omukazi yatwala omwana waffe mu bulungi, yamuzizza mu bubi. Wano maama we tuli talina bwasirizi, si mufumbo nti mufumbo, naffe atuyamba buki buyambi, talina nti oba alina bizinensi, naye ate ebintu bye byonna bikola ki, biggwawo buggwi. Ekyo kyetwekubidde omulanga. Ekyomuliro kimaze ebbanga lya weeks 2. Eno gye tulimu gye tutandise olwaleero yeweze eyokubiri. Okufiirwa oli okusoma ennaku waliwo masanyu. Wesiriyasi nze malala nsaba buyambi nze.